awamu n'okuba nti mu busiraamu baalimu wabula bongere okubutegeera babuyingire nga bakitegedde kye bayingiramu. Kakati y'ensonga lwaki abooluganda tulafuubana bulijjo basheekhe bano babeewo babe nga batusomesa obusiraamu bwaffe. Tusaba Allah atuteeke mu bamanyi obusiraamu. Amin. Era tuwangaalire mu kulafuubana okuba nti kye tuyina ekitonotono mu ddiini twongerako tusinkane Allah subhanahu wa ta'ala nga atusiimye. Nsaba bwetyo bwe tuba tutambula leero insha Allah ta'ala. Sheikh Milad nsaba abuuze ku bantu tuyingire. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. سير الله أموركم بخير إن شاء الله. آمين يا رب. بارك الله فيك. نعم شيخ إبراهيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ويرضى، ثم أصلي وأسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول صلى الله عليه وسلم الحديث عند الترمذي: اتق الله حيثما كنت واتبعي سيئة الحسنة تمهها وخالق الناس بخلق حسنة. بإذن الله تبارك وتعالى tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala ambapo ametuwezesha kusanyika katika masjidi hii, tunaomba Allah tabaraka wa taala akubali ibada letu. Jambo la pili, tunamtakia rehma na amani kwenye kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Nzire monti awo ngasibitegedde. Okay, amin. Tusaba Allah atuwa bulungi. Barakallahu fikum. Bwetyo tugenda okutambula ku kyoto kya ilmu leero. Nsaba Sheikh Ibrahim otusookeyo ku mulundi guno tuyise mu wiki yo bwetambudde insha Allah ta'ala. Oluvannyuma tugende eri Sheikh Milad bwetyo. Tugezana yogera kukola. Na barakallahu fikum. Alhamdulillah, nahnu ala ma zilna ala qayd alhayat. Alhamdulillah. Tukyali balamu, tusaba Allah tabaraka wa ta'ala biringa atukumira ekyengere ky'obusiraamu. Allahumma amin. Akadde kaffe bikana bakasembedde, tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala abiringa atutwala nga tuli basiraamu. Alhamdulillah ala kulli hal. Wiki etambudde bulungi, naye waliwo ensonga oba oliawo ezize nga zirabibwako. Ezimu ku nsonga eyo, barakallahu fikum, y'ensonga ey'obulyazaamaanya, adh-dhulum. Bw'otunulira mu situation mu mbeera mwe tuwangaalira, fil haqiqa obulyazaamaanya bususse okuviira ddala mu bakulembeze waggulu okudda wansi. Abantu basusse obulyazaamaanya, naye ne batamanya nti waliwo abaasooka ku nsi kuno, akabira almujirimin, abaali abalyazaamaanya abanene ababi, ne Allah tabaraka wa ta'ala yabatwala yabazikiriza. Nabwe kitabo Oluganda kigambo bulyazaamaanya kirabibwanga ekyalayisi bwe kityo, naye fil haqiqa maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nsonga nkulu nnyo. Amabega kaawo nali nina wendaga bano abantu wano abatundira ku makubo betwaliise endowooza abatembeeyi abatunda ebintu byabwe. Waliwo abajja ne babibajjako, bamala okubibajjako ne babiteeka mu kigaali. Ashahidi kyenjagaddemu ekyasinga okunnakuwaza, bwe babiteeka ku kigaali, ono w'ekigaali yali akivuga
yakivuga okuvanga waneeno paka wansi ku madaala wansi kati bambi omukyala nannyini bintu bino najja nga awondera ebintu bye naye nga bintu ki wallahi mulimu bumasikisi n'obuntu obulalala buli awo kapitalo za mitwalo ng'ebiri n'ekitundu mukyala wamuyimiriza mugamba munnange ebintu byange musajja n'amugamba nti njagala omutwalo gw'ensimbi n'amugamba njagala omutwalo gw'ensimbi wallahi ensi yonna ng'eraba waliwo kajjaamu mukyala mukazi wattu mu bulumi mu nnaku eyo n'akwata omutwalo gw'ensimbi wallahi n'agwa omusajja ow'ekigaali oyo n'akwata ebintu bye n'abimuwa naye mu mbeera efaanaganako bw'etyo yamuwa risiiti teyamuwa lisiiti sheekh ebyo tebibeerako lisiiti naye njagala tumanye barakallahu fikum nti waliwo abantu abeeyisa nga bwe batyo abaasookawo ate baali b'amaanyi n'okubasinga naye wallahi bw'otunulira enkola Allah subhanahu wa ta'ala gye yabatwalamu yeewuunyisa shair bwe yali ateeketeeka ebigambo bye yagamba nti la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira muganda wange mpuliriza ndaba wonna wooli tolyazaamaanyanga munno nga tomanyi outcomes repercussions effects ezigenda okuva mu kikola ky'okoze yagamba nti fadhulum yaruji okubaahu ila nadam nti obulyazaamaanya buno omuntu alyazaamaanyizza munne ojja kwesanga nti obuddiro bwe agenda kubeeramu abo abejjusa naye nga lwaki wejjusa n'olya ebitali bibyo ensimbi zizze n'ozirya abantu obalyazaamaanyizza ate senga ndabyo kikwewunyisa nti senga ebintu ebyakwatibwa nga nebigenda mu mateeka ogamba nti kale ne bwe batyo bye babimala kyembadde njagala okumanya kubanga omulimu gw'okukwata abatembeeyi ku makubo gwa KCCA naam ng'eyambibwako poliisi mbadde mmanyi nti omusango gwaggweeraawo n'afuna risiiti ye n'agenda naye kitegeeza nti oyo yali enguzi yennyini ewedde emirimu bwe kuba nga tekwali risiiti kaali kasiimo koona abikutte nongamba nti embeera yammwe emanyiddwa eno mu nsi gye muwangaalire bwe biba masiki okuteza akanaana osaba mutwalo naye yagumuwa musiimu nga munakuwavu era abantu abali arawundi wallahi beewuunya nnyo ne bagamba nti bwe tutyo bwe tutuuse mu nsi yaffe kapita alina wakanaana asabiddwa mutwalo eyabikwata eyawabwa omutwalo yali mukozi ki tuyinza okugamba nti yali mukozi wa gavumenti oba naye ayinza okuba yali abaza mbeera ya lunaku n'akangamu sekanada abantu abo babamanyi nti ebiseera ebisinga abantu abo tebambala uniform babeera muleeya kati akutuukako nga tomanyi n'olugwamu nga you have to pay bw'ogaana nga akulaga kaadi naye ng'ali muleeya so kati embeera eyo embeera efaanaganako bweta abooluganda wallahi mbutuufu takhayali nti omukyalo oyo yalina famire gy'alabirira alina abaana b'ewaka naye n'omuyisa mu mbeera efaanaganako bwetyo naye naawe manya nti maaso ga Allah wallahi ogenda kusasula Seka Ibrahim njagala kukkiriza nti yali atunda yali akikola mu bukyamu ekyokutundira ku kkubo which is good naye olw'okumanya nti yali mu kikyamu olwamugamba omutwalo ng'alina guwaayo yeetaase kuba naye amanye ali mu bumenyi bw'amateeka Sheikh Nadawi we have to look for a simple way how we deal with such manner bitegeeza kyebi manye fe abatamanyi luzungu abo otulese mu biseera ebisinga Sheikh Nadawi tulina okufuna engeri ennungi tukwatamu abantu bafaanaganako bwe batyo omuntu nga tabbye however nti akoze omusango olina okumukwata ng'omuntu obuvunaanyizibwa alina abantu be naye takhayali nti bakikoze ggwe alina abantu be banoonyeza ekyokulya mu bukyamu kyotagenda kubawa mu bukyamu ayina ekyokubi Sheikh Nadawi ebiseera ebisinga bw'ogaananga ekintu oteekeddwa okubeera ng'otaddewo solution yaakyo
bebawera obuveera wane Uganda tetudda mukozesa buveera obwo baleetawo paper bags bino ebipapula ekyo kyagaana kyazitowamu ne bakita bagezaako nti obuveera buwereddwa ne balesa paper bags kati abantu bano Sheikh Nadawe mbutuufu obagobye naye obataddewa ne tukola obutale tubagamba mujje mu butale buno ne tubuteekawo ate era ne baddukayo ne badda ku nguudo omusajja ono omukyalo ono alina kapita wa mitwalo 3 kana akatale k'omuleetamu asasula emitwalo 10 omwezi azijjewa kabwerere kaliriddawo ak'obwerere Sheikh Nadawe kali wano bajama waliwo akatale ak'obwerere wano Uganda akatale kali wano ak'ebipapula simanyi nnyo Kampala saidi wa kebakoze akamatundubaali n'ebibaawo bagamba mujje kasitoba n'endaga muntu jangu tukuwa omudaala gwabwerere Smart City Bazaar kabwerere teri kusasula ga mwenna mujje mukolere wano bajama sikawwerere bakubulira bano kyeboogera kyabwe nze njogera kya gavumenti katale kabwerere mujje mukolere Canada ikankwe example gavumenti yatuleeterawo kitwaliise kanga bino sente zino muri parish model n'ebirala sente ezo Uganda balina zifuna zaki zabwerere naye waliwo process omuntu gyayitamu nassaamu ensimbi okufuna sente ezo teri kyabwerere wane Uganda ezo zabwerere ezo kasitobera n'ekibiina nga mwekozeemu omulimu nteekateeka ya gavumenti ejja ne bateekamu sente mwekulaakulanye free of charge Allahumma fashil Canada bw'ogamba nti zisasulirwa olina okuleeta obujulizi kuba obuba bumenyi bw'amateeka obujulizi bwe buli newala kuntwala mu kooti kumbuuza okakasa bazisasulira Sheikh Nadawe ebibiina bwe biri bingi abaana banoonyeza sente zibuze balina sente ze babasaba balyoke babawe zaki ayinza okubeera nga omukulembeze takimanyi naye bano abantu baneeno bano bakayungirizi bano muleeteyo akakadde tulyoke tubawe sente ziri direct teziri mu kayungirizi sente ziri ku miruka kyetugamba abantu nti mugende mugye sente ezo abasiraamu zammwe kujjako nga baseeka batugamba nti zirimu ate embeera etakkirizibwa mu busiraamu naye twongera bagamba mugende mugye sente Sheikh Nadawe ndi muna Uganda ate nkulidde mu Uganda oba imagininga ng'oyogera ku imaginations bino byenkugamba tebanyumiza binyumize okay tubiraba ku ma TV tubiraba ku wonna Sheikh birabirabika abantu bakonzea complaining actually sente za kusasulira amaanyi obwo bwonna bukolebwa naye njagala bamanye Sheikh nti maaso ga Allah they are going to pay buli gwe kikwatako yenna agenda sasula saaba oluganda maliriza ebigambo bya shairi ng'agamba nti agamba abantu nti sente zitaliiko risiiti tebazisasula obwo bubbi tulwanyisize wamu obubbi omuntu wagaa nti leetayo ugaa nti ompa risiiti bw'aba takuwa risiiti omanya nti ali mukunyaga tomuwa omugezi aba yakitegedde dda ndiki sente zonna nga teziriko risiiti zibeerako question mark nze tugamba abantu nti temuzisasula ezo nammwe mukalube ate azikusabye muloope mba obuyinza ate era still Sheikh Nadawi wane Uganda tulinawo abagezi oba tuyita ba mafia omwana agenda ali ku nasa nakubisa karisiiti book najja nga akolectinga sente z'abantu n'amala okuzirya n'abula n'agenda wane Uganda tuvunaane n'ono awaayo lwaki gwokkiriza okufera omuntu azina risiiti eraga nti yakitongole nga ne stampu alina so you have to pay ku risiiti otambula ogende tukole tutya kati ababbi tubalwanyisa tutya kubanga obwo bubbi bo benyini abakulembeze balina okwetereeza kubanga ebiba bimanye ebitambula wansi nga maliriza ebigambo ku nsonga eyo barakallahu fikum omutontomi oba shairi yagenda maaso n'agamba nti tanaamu ainak gwe miskini ali azaamaanyiza munno afeze munno omuliddeko obusente bwe tuteeka ettaka lye omukozi by'omukoze bodde ewaka ne weebaka
naye yagamba nti walmadhulumu muntabihun, ono gwoli azamanyiza yewaddayo ewaka tasobola kwebaka. Takhayal, omuvubuka awangalira kyannamukaaka wansi eyo alima kasooli we oba alima bijanjaalo oba mugogo, n'afuna ssente ze n'ajja e Kampala, ayagala mutwala Bulaaya agenda kukola, omukolere ka passport, ensimbi n'ozirya n'omulyazaamaanya, naye ng'enkumbe gye yakuba n'atuuyana n'afuna obusente bwe obw'ekinaku, wallahi n'ajja e Kampala n'omuyisaawo n'omubuzaawo n'olya ssente ze. Oyo bwaddayo ewaka asobola okwebaka? Tasobola kwebaka. Kitegeeza gwalidde ssente ze, ogenda kudda ewaka ofune n'otulo anti wakwasizza wafunye. Naye manya nti walmadhulumu muntabihun, ono gw'oli azaamaanyizza tasobola kwebaka. Yad'u alaik, akusabira mu maaso ga Allah. Ya Rab ashtaki fulani ilaik. Takhayal shekhi nti omusiraamu awanika emikono naye nga gwafuusa ensonga. La hawla wala quwwata illa billah. Lamma suila Hakim, babuuza Hakim namugamba nti omuntu yaliwangadde atya mu nsi ng'alina emirembe era agenda otuuka mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala biidhinillah nga Allah agenda kumwejjana. N'amugamba iyaka wa iyaka an yashtaki fulan, weewalanga nnyo fulani okubeera nga akutte ensonga n'agyolerekeza mu maaso ga Allah nga gwafuusa ensonga. Ekyo kyewala nnyo ti ayi Allah nkuloopera fulani olw'ensonga ebbisiri. Okyewala nnyo wallahi. Lya katono nga kako halalan tayyiba, oleme kulya kingi naye nga kya haramu kya bulyazaamaanya, maaso ga Allah ojja kisasulira. Tugamba nti assalaama khairu minan nadama. Abooluganda, to be safe is better than to be sorry. Why do you be safe kunsi naye nga ate maaso ga Allah ogenda kubeera sorry? It would have been better nobeera sorry kunsi naye nga ate maaso ga Allah ogenda kubeera safe. Tusaba Allah atugabirire entakera nga atugabirira emaali eva mu makubo aga halal, kubanga eyo yewooma gy'oteeka mu nsawo yo omutima nga mweweevu. Singa akasente mwana wattu koyinza okufuna n'okateeka mu nsawo waleti nga nsanyufu naye nga naawe okiwulira mu mutima nti kyokoze si kye kituufu. Tumaliriza tubagamba nti abali ku nkola eyo bannange buli omu yeetereeze mu mbeera zonna, tumanye nti leero wetuli naye enkya tetuliiwo. So nga ate ekisinga obubi n'obuzibu kwe kuleka abaana abo ng'obalekedde emaali naye ng'emaali gy'obaleseemu ya haramu, ne bagisikira ne bagigabana naye nga bagabanye obulyazaamaanya. Kitegeeza nti obulyazaamaanya bugenda kubeerawo nga wooli n'oluvannyuma olw'okulekulira obulamu buno. Allah atukuume. Naam Sheikh Milad, tuyise mu wiiki. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. tujjukire nti wiiki Sheikh Nadawi olwaleero ennaku z'omwezi 8 March lunaku lw'abakyala oluyitibwa lunaku lw'abakyala, era emikolo emikulu mu ggwanga lyonna gyategekeddwa era abakulu bakuŋŋaanye okulujaguza officially. Abakyala njagala baweereza message ku lunaku lw'abakyala nti obusiraamu bwabafuula nga muli b'amaanyi, abatali basiraamu n'abakulembeze b'amawanga ne babafuula nga muli ba wansi. Abakyala obusiraamu bwabafuula nga muli b'amaanyi, nga muli ba waggulu. Abakulembeze b'amawanga n'abatali basiraamu ne babafuula nga muli ba wansi. Singa tunaddayo ku usulul islamiyya, ku bikolo by'obusiraamu, mujja kufuuka nga muli ba waggulu, mujja kubeera abaweebwa ekitiibwa, mujja kubeera abalina value mu maaso g'ensi ne mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Olunaku lw'abakyala waliwo embaddeko ewamu ng'abasomesa abakyala bagaanye okusomesa
olw'okuba nti lunaku lwabwe abakyala abakyala abasomesa baganya okusomesa abaana nti lunaku lwabwe abasajja bakole batuufu bakyala abo batuufu leero olunaku lw'abakyala so nga naffe abaami gavumenti yalutuwadde tetukola lunaku lukulu naye amasomero mangi gasomesezza kutulugunya bakyala si kutulugunya wabula olw'ensonga nti sometimes amasomero g'ebisulo mostly nga abayizi bali mu 1000 and something ebiseera ebisinga obungi control yaabwe ebeera nzibu nga tewali basomesa era balina kubeera control yaabwe erina kubeera mu classes kati abakyala babagambye nti mujje tukole abakyala bagambye nedda ono lunaku lwaffe njagala bagamba bakyala barakallahu fik nti obusiraamu bwabafuula nga muli bawaggulu abatali basiraamu ne gavumenti z'ensi ne zibafuula nga muli bawansi kyova olaba nga mutambula abakyala batambula ebweru nga tebeebikiridde batambulye mu mini ne bagenda nga buli ayagadde abasiiya omusajja omu yaŋŋambye wa bodaboda nabadde ntambula naye nga nvuga ne mugamba nti laba omukyalo oyo bw'ayambadde omusajja teyabadde musiraamu nanga naye abasiraamu mwesiimye nanga nti omulaba oyo omukyala nti bw'ayitawo waffe ku bodaboda tumusikasika tumuzzeeno nangamba naye siranga tulaba omusajja yenna asika ku hajati oyo tulwanagana naye fabaqiya al-izzu ma'a al-islam ekitiibwa nekisigala nga kya busiraamu wa baqiya al-khudhlan lilkufaari wa ghayrihim okubeera abawansi Allah n'abolekera abatali bakkiriza wa Allah subhanahu wa ta'ala waboda yabadde yeewaanira omulimu gwe yeewaanira mu kikyamu kyaliko naye nga munnange si musiraamu nze kye nafunyemu kyakubeera nti omukyala omusiraamu abeera wa kitiibwa mu wiiki sebo oseka nadawi olunaku lwali lwa Monday seka nga tetunava ku lw'abakyala abasiraamu ffe community yaffe tulukwata tutya kubanga waliwo aŋŋambye leero mukubidde essimu ne mugaa ndi waka nanga nti leero gwofumbye nga nti sifumbye ndi wano mbadde nywa kacaayi bano boolaba wano baali banga okuva ewaka balese be bataddeko emmere ku byoto baddayo kujjula bano n'ebirevu byabwe olunaku lw'abakyala kuwummula bano bafumbe era omukyala yenna asobola okukola ekyo omanya nti baamukafuwaza kungulu ne munda omukyala omusiraamu yandikutte atya olunaku luno alukwata ali wakaawe wa bbaawe ng'afumbira bbaawe emmere nga bulijjo tewali njawulo ng'afumbira bbaawe nga bulijjo ate bw'aba mukazi omulungi ng'oweewange omukubeewo oba abeewange najagadde ababiri badde bagenda kunyiiga ate abasatu omu agambe boogera ku nze kaakati abakyala abalungi ng'abeewange olunaku luno olufaanana bwe ruti beewunda n'omusanga nga n'otuka n'omubuuza nti maama leero wakyusa ekkala kati oli muzungu naga nti nti lunaku lw'abakyala lunaku lwaffe kwewunda n'akusanga nga omusanga akuteekeddeteekedde bulungi nnyo bw'ati omukyala omusiraamu bw'afaanagana ng'alindirira bbaawe n'amujjulira ekyeggulo n'amujjulira ekyemisana n'amujjulira ekyaluli n'ekyenkya Sheikh Milad zibadde ngamba nti ebyo birina kukolebwa orange kyembadde ntegeeza nti ono kati ye asussaawo tugamba asussaawo busussa sota gwoyagala yeewunda aye toyinza mugamba kumasigirye yeekubye ka make-up ate olinga amugambe ebyesigiri era abireke yeewunda ekyenjawulo akulinde Sheikh ajja anti esigiri ebeerawo nga sinnaba kutuuka waka genda okutuuka nga esigiri yawedde dda jazakallahu khairan abakyala abasiraamu bwe batyo babeera barakallahu ng'ensonga oyikutte politically jazakumullahu khair badde nga mbase Canada nti olunaku lwali lwa Monday wiiki ewedde nali nyigira mu dalasa yange okusomesa ebusega wali ku roundabout baada al-maghribi
musiraamu nankwata omukono nagamba seeka njagadde kino nkikugambe namugamba kiki nagamba nti wafulumyako eddoboozi ng'ovumirira ebisiyaga namugamba kituufu nagamba yabadde n'abamu ku basiyazi nga beewera okuba nti buli ayogera ku bisiyaga bajja kufaafaagana naye. Ani yewera? Abasiyazi. Nengamba message eno nayo kanjiteeke wano naye etuuke. Ekisookera ddala nabagambye nti abasiyazi omusiraamu okusinkana Allah we tabaraka wa taala nga Allah musiimye isawa pressure kyekitiibwa kyaffe tusigala nga tukakasa nti bagenda kutta bangi tusigala nga tukakasa nti ebisiyaga biri haramu. Ibrahim wa Yusuf era message eno bwenti we nagiwadde nakati wenjiwa ate yongeramu nabwongezi n'okujongeramu amaanyi nti buli musiyazi yenna waali etteeka erimuvunaanibwa mu busiraamu kuttibwa. Nasanyukidde mufti wa Uganda Sheikh Shaaban Ramadan Mubajji ye mufti wa Uganda. Olw'olumu tusanyuka newankubadde oluusi tusobola okuba nga tuli banaku. Wasanyukidde tutambulira awo leero. Nasanyukidde mufti wa Uganda olw'ekikolwa ne statement gyafulumizza. Mabegako twafulumya statement nga tugamba nti omusiyazi yenna ateekeddwa kuttibwa. Nensinkana MP wa Lubaga kyeyo Lubaga oyo Alozias South namusinkana mu Ndeebaawo nankwata mu ngalo nga neebaza nti weebale omulimu gw'okola. Eddoboozi lyo twalifuna ewaabwe mu Parliament nengamba alhamdulillah era nayagala eddoboozi eryo lituuke. Ono SK ono gwe nagamba nti eddoboozi eryo lituuse gyeteekeddwa okutuuka. Saba Allah ayongere amaanyi SK Shukrani Allah abongere amaanyi mutuuse amaloboozi ago gye gateekeddwa okutuuka. Amin. Ne mugamba nkwongerako nti yongerayo eddoboozi lyange nti ngamba nti yenna ali ebisiyaga mufulumye etteeka nga ttibwa butibwa. Nabadde ndi awo nga ne Sheikh Shaaban Ramadan Mubajje ayongedde ku ddoboozi eryo ng'agamba nti omuli w'ebisiyaga attibwe ng'amateeka g'obusiraamu bwe gagamba. Nasanyuse nnyo nga ndaba Speaker wa Parliament wa Uganda ajjeeyo n'ag'omu buto ng'agamba abantu nti abasiyaga etteeka ery'obusiyaga tugenda diisa era mbadde ndaba ku mawulire olwaleero nga Asumani basaalirwa etteeka yareizinze ekigambo ekyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. N'omukulembeze w'eggwanga naye yavaayo ng'ayogera ekyo ekimu. Kyetwagala byakubuzaabuza kuyita bbali na kuyita bbali. Parliament tongera giteeka ku tension, tongera giteeka ku nninga nga tubagamba nti omuli w'ebisiyaga the only solution, the only treatment esobola okutreatinga ebisiyaga al-qatlu, kuttibwa so si kusibwa myezi 4 myaka si kusibwa la olw'okuba nti omusiyazi wagenda mu kkomera abiriirayo. Seka Ibrahim bwe kiri watugamba otya luli ke experience akayina ono yatugamba mbu abali b'ebisiyaga mu kkomera oba yali atuuseyo wabanyumira nnyo kubanga bakastomers baabwe babaye era bagambirawo ng'oyingidde mu kkomera nti sebo tukulaba n'ekirevu kyo naye saidi ya buutu gitunuze eri otherwise akavuka kagamba ekigambo. You can't accept that. I can't accept that. Wallahi nga tuvudde mu kusaaga Parliament si kusiba muli wa bisiyaga wabula kuttibwa ye solution.
abasiraamu mwenna muveeyo okutandikira ku waggulu ku mukulembeze w'obusiraamu bonna baveeyo nga bafulumya statement egamba nti omuli w'ebisi yagattibwe omuli w'ebisi yagattibwe nsanyukira abamu ku batali basiraamu bapastors abavuddeyo nga bagamba nti ewaabwe mu makyaki ebisiyaga gye biri nga bavumirira nga pasita male nsanyukira abo n'abakulembeze b'obusiraamu bagamba kyekimu tebwekkiriranya nga mukutta emizindaalo mwogere ekigambo kimu nti omuli w'ebisiyaga akola atya attibwe era wala nastankif wala nataraddad an naqula hakadha tetuwuliramu nsonyi okwogera ekigambo ekifaanana bwe kiti abakulembeze b'obusiraamu Supreme Mufti twagala statement ye yagamba nti omuli w'ebisi yagattibwe Amirul Umma tulinze statement ye yagamba nti omuli w'ebisi yagattibwe esaasaane lwaki abamu tetubalese Amiri Kakeeto yatandise okuvaayo naye tugamba naawe vaayo gambe nti omuli w'ebisi yagattibwe owa Spidika naye aveeyo gambe nti omuli w'ebisi yagattibwe abasiraamu bonna bamanye nti obusiraamu bwegasse nga bugamba nti omuli w'ebisi yagattibwe ne bapasita ku kino tubeerewamu era ne bapasita bonna mbagamba kyekimu beebaziza nga pasita male n'abalala baveeyo boogera ekigambo ekifaanana bwe kiti otherwise ebbanga lye banaamala nga tebannavaayo bongera tukakasa nti nabo baguzi ba bbuutu balungi Sheikh Milad nsaba kati mbannaddiini oveeyo tuddeko mbannabyabufuzi eno waliwo be tubanja statements tebannayogera kati nabo menya listi president badde sinayingira nnyo mu bannabyabufuzi kubanga siri munabyabufuzi badde sinayingirayo nnyo naye president statement yagifulumya nga avumirira ebisiyaga alhamdulillah waliwo n'abali ku opposition abalala abakulembeze ba opposition nawuli omumbu yayimba oluyimba nga luvumirira ebisiyaga kuli ennaku zino bamubanja nnyo naawe vaayo oyogere naye mugamba naawe vaayo oyogere ekyabantu kye bagamba oyogere bagamba nti Bobi Wine omanye siri munabyabufuzi era saakuyingira mu byabufuzi njagala nnyo okubeera ngeno mu bannaddiini Bobi Wine naye aveeyo ayogere kyekimu bwaba nga bakibanjiza nga ddala bakibanjiza nga kituufu bw'oba oluyimba waluyimba osobola n'okuddamu n'olutuyimbira abantu ne baluwulira ng'ogamba ekyo siwagira nnyimba naye njagala statement kyenjagala okusembyayo katomutadde mangu kyenjagala okusembyayo njagala okusembyayo buli muntu yenna awulira nti alumirirwa omuze gw'okulya ebisiyaga sekanadawe bino ebintu bikaabya amaziga toyinza kuddira kaana ka munno kato n'okakwata n'okateeka ku gusajja ogukulu n'okwata ne vidiyo ng'akaana akato kali mu ssusu wa musajja mukulu nga bwe kato bwe kamufudde switi hakaza bwe kaba nga kaana kato kako owulira otya njagala gamba nti abasiraamu bonna baveeyo okuva kwasooka mpaka kwasembayo abakatuliki bonna baveeyo okuva kwasooka mpaka kwasembayo ffenna nga tutambula ku nguudo ekyo is what I'm advocating for bonna bavumirira ebisiyaga nenakuwalira nnyo baseeka abaavaayo ne bagamba nti okutambula ku nguudo mbweyo bida okwekalakaasa olw'ebisiyaga si kwekalakaasa kuno tebakuyita kwekalakaasa okulaga eddoboozi eryawamu okwekalakaasa kivaamu message endala but we do say nti eno demonstration mu Luarabu ojja kiyita omudhahara silmi okuvaayo okulaga eddoboozi eriraga ekyo n'amaanyi gaffe ku nsonga ng'abasiraamu batambula ku luguudo lwa William Street oba Kampala Road oba Nakasero nga batambula bagamba nti ebisiyaga abasiraamu babiganye enkola efaananako bweti ey'abasiraamu okutambula nga balaga amaanyi gaabwe nabbi gye yagamba basahaba alayhim ridwanullah nabbi yagigamba basahaba nti mutambule mulage amaanyi gammwe mu hadithi alladhi yarwihi al-imam al-Bukhari wa ghayruhu
من حديث ابن عباس رضي الله عنه وحديث ابن عباس رضي الله عنه ابن عباس قامت لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من مدينة إلى مكة نبي يتامل نافي مكة مدينة نجي مكة كل عمره يسوكر الدلا أبا كافيري بافر بيستيتمنت قبل كونسوزي باتنولا نبي يزوكل عمره نبقى إن أهل المدينة أبانتو أبا مدينة أبا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قد جتالتهم هما يثربا omusujja gwabalumye gubaluma bonna banafu ne batubatandise kitala tugenda bawangula nabbi bwe yamanya statement eyo n'abagamba basahaba an yarmalu fi thalathat ashwat inda al-Kaaba batambule Kaaba nga bajetoloola naye nga badduka batambula ewe tujja sunna ey'okutambula nga twanguyirira tuddukirira nabbi n'abagamba nti liyara almushrikuuna jaladakum njagala abakafiri abakuraish balabe nga muyina amaki nga muyina amaanyi fahatha nassun thabitun buno bujulizi obukakasa nti abasiraamu basobola okutambula ku luguudo nga balaga amaanyi gaabwe teriyo gamba nti kino bida oba haram wa innama hatha mansuusu min sunani rasulillah kino kiri mu nkola za mbaka muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala muhammad ibn luqman السلفي ولو مسجيت محمد بن لقمان السلفي مسلف كونغوي يلفونولا غانيونيولا كتاب كيتبوا المحرر في الحديث توانديك ومسجيت ابن عبد الهادي رحمه الله عليه يا جماعه وهذا ابراهيم سكا بتسوميره بينو سومي بيغامو من بيدي ميرو بيغامبو بيا لقمان السلفي محمد بن لقمان السلفي بدايه من هنا تاندي كراو يلاغنا حديثه يغامباتيا استحباب الرمل سمعني شيخ ابراهيم استحباب الرمل لا ميرو استحباب اظهار القوه تيري السنه اوكول ساماني والجل اي اماني نو كوانتو ريوا امام الاعداء الكفار ما سوغا تكريزا تيري مستحب سنه abyogera ebyo salafi so kutambula okufaanana bwe kutyo nina sunna kuli mu nkola za muhammadi sallallahu alayhi wasallam nkubiriza abasiraamu abakiteeseteese nensanyukira nnyo abasiraamu b'e Masaka abakiteeseteese mbasanyukira bagende nakyo mu maaso abejjinja baakikola newankubadde nti ekyejjinja kyalimuko obulumiro obutonotono n'abasobola okukirongoosa kubanga tukkirizaganya na bandi kutambula nga bandi tukulembedde ekyo busiraamu tebukiriza abakyala kutambulira wakati mu basajja abasajja basobola okutambulira mu maaso abakyala ne batambulira emabega eyo enkola entuufu ne tutambula nga twolesa obusiraamu walayisa alqawlu bi annaha bid'a si kigambo kyakugamba nti ekigambo ekyo kiri bid'a wallahu almusta'an wallahu ta'ala a'lam twolesa amanyi g'obusiraamu fi raddi ala almubtadi'a walkafara okwanukula abatali basiraamu abagala otusibako ebisiyaga tubanukule n'amaanyi ag'ekitalo wala nastankifu wala nakhaf nga tetutidde yenna agenda tuddiza wabula nga twolesa ekitiibwa kya busiraamu anna allaha harramaha nti allah yaziiza ebisiyaga wa harramaha rasulullah n'omubaka yabiziiza faqala almustafa alayhi salatu wassalam nabbi n'agamba nti man wajadtumuhu ya'mal amala qawmi luutin yenna gwe musanga ng'alidde ebisiyaga faqtuluhu mumutte waqtula almafuulan bihi nego babikozeko na yattibwe jazakumullahu khairan Sheikh Milado nsaba mu mbeera yemu ngeri gyogaye nti oli munaddiini tugambe nti ekyokutambula ku nguudo okujjayo eddoboozi kiri mu bikkirizibwa era kiri sunna nsaba tugambe kati ku bibiina by'ebyobufuzi nti nabyo biveeyo bidemonstratinge bijeyo amaanyi gaabyo ku nguudo nga byolesa kyebirowooza ebibiina by'obufuzi era tumenye kimu ku kimu tulinde bakole programu zaabwe nti ku Mande ekibiina gundi kuvumirira ebisiyaga ku nguudo tubimenye tutandike na NRM tusaba mutekereyo enkola mwambale yero wammwe mwambale yero wammwe nze nyambale yero awo ba mu yero anasimu yero bwe tuba mu NRM ba mu yero kale twambale yero waffe tutambule ku luguudo nga tewali abakubye ku mukono mutambule nga mwolesa mugamba nti ebisiyaga tubiganye
mu Uganda. Oyawedde. Sheikh Nadinda ko Canada. National. Ate the good thing nti chairman wa NRM. Chairman wa NRM bwe munateekateeka olutambula olufaanana bwe lutyo. Tujja kulwetabamu naffe tutambule nga tugamba nti ebiseera Uganda tubiganye. Polo twambala yero. Olunaku olulala tulabeyo ng'aba people power. National Unity Platform. Nga twambadde red. Bambadde obukofiira bwabwe. Bali ku luguudo lwa Kampala naye banabakkiriza. Wano tuli kimu. Shekhe mu kwekalakaasa kuno tuli kimu. NRM yensookayo okwekalakaasa okutamenya mateeka. Nupu negobeera olunaku olunaddako mu rediyayo. Kino kye tuvumirira. Bagenda kubakkiriza. Kale katukuba omulanga guno oba pulezidenti ayinza okuguwulira. N'atuyamba n'aguwulira. Poliisi ekulembera aba NUP ng'eri mabega maaso gaabwe ne mabega waabwe ne mu mbirizi zaabwe n'eno nga batambula bagamba nti tetukkiriza bisiyaga nga bakutte ebipande byabwe. DP. Eyo nafu naawe. Yosef. DP ng'ekulembeddwa pulezidenti waayo Mao. Anti pulezidenti wa Mao yagenda mu NRM. Eri minisita eno gyali. Kaŋŋambe FDC. FDC nabo mwambale bbulu. Tujja kwambala naffe bbulu kwolwo olunaku. Tujje tutambule nga mugamba nti ebisiyaga mubiganye. Naye sinnamuwulirako bw'akyogerako naye. FDC tannayogera. Segandawe. Naye tannabyogerako. FDC yani mpozi nze ndi munaddiini. Tannabyogerako. Ani oyo? Amuriati? Amuriati. Naawe. Okay. FDC ebesigye. Amuriati ng'emabega waliyo beesigye. Gwe mmeka gw'omuwulira ng'ayogera. Kale kana ife twagala Besigye abayogera. Besigye ye icon ya FDC. Okay, Besigye. Ye icon ya FDC. Moyite Besigye. Besigye tukwegayiridde ne sekwegayirira. Vayo fulumye mu dobozi ya feri no litumanyi. Ebisiyaga tubiganye dobozi ya feri olijanga kyawagira. Ng'ogamba ebisiyaga. Bwe kibanga naye tabiwagira. Batuyinza okuba twogera ebyo. Kubanga batuzeeno batuyiribya batuzeeno. Nebaganje okuvayo okwogera. Sinnamuwulyako bw'ayogera. Okay, tugenda mu Besigye tubanga nawe wagira ebisiyaga. Wanje? Besigye avayo naye agana ebisiyaga. Bobi Wine vayo agana ebisiyaga. Kale tuli mu jema gyogwa. Ate nze gyengwa. Basaalirwa. Nze sirina gyengwa. Ziri obadde oyambala bwambazi ngoyo n'oyambala red n'oyambala yero. Kanjagala ku akole ekirungi gwe ngenda naye. Nampa wengwa. Kasaakola ebiriyo nga mu praisinga. Okay. Chovolaba nga mu praisinga. Kasaakola ebibi ne waba afaanana atya nga mujjawo. Toba naye. Ffe bannaddiini wetu bwe tufaanagana. Sega Ibrahim. Ala. Tukole ki? Nga Sheikh bwagambye. Naawe ogamba nti system tugende kweyo. Inshallah khair. Okay, katunaffe eddoboozi lyaffe lituuke biidhinillah. Buli mukulembeze yenna waali aveeyo. Mbadde leero ewaka gye nasuze nga nvaayo madamu nanterako emboozi. Nanyumiza neiba waffe omusaaze wange mu muzikiti nga gaakaaba gakomba akaana ke ka myaka 6. Neiba yakakozeeko ekikolobero kye kimu. Bambi mu myezi ena emabega n'agenda mu bw'obuyinza n'aloopa omusango ne bakwata omuvubuka eyakakoze ebikolwa ebyo. Omukyala n'agamba nti nze sirina kye njagala kujjanjaba mwana wange. Omuvubuka yasuzeyo ennaku 2 ne bamuta n'afuna police bond era poliisi neewa ensonga yaayo nti teyina musango gwevunaana alidde ebisiyaga era omuvubuka waali alya butaala. Omwana Sheikh Nadawe. Omwana ye atobaana biwundu asiiba mu pampa ku myaka 6. Musajja wattu obulamu bwe buli mu matigga. Poliisi yatadde oli nebulwa kyemuvunaana. Naye oba Sheikh Nadawe. Poliisi we bateyina musango wevunaana alidde ebisiyaga lwaki kati ontemuvunaana ogw'okutta omwana? Kubanga omwana obulamu bwe buli kale lwaki temuvunaana ogw'okuleeta ekisago ekigenderere ku mwana? Poliisi teri creative kimala kufunayo weeyitira kuvunaana. Kuba ne poliisi naye tugambe nti tekigirabikira bubi. Poliisi yawa Seganadawe. Yabadde yawa. Yeewaffe gyensula. Njagala kukakasa nti ddala bwe kiba nga kiriwo ekityo ng'omwana wa myaka 6. Poliisi n'egamba nti terina musango gwe muvunaana. Njagala kukakasa nti eyo poliisi bwetyo bw'ekola ebyayo. They are compromised.
They are compromised. Seeka seganadawe. Kambuli abantu bano bategere ekintu kino. Omu ku baseeka abanene mu Uganda. Okay, I may say that. Omu ku baseeka abanene mu ggwanga. Ayina essomero. Their primary and secondary. Olunaku lumu abaali ku abaana receiving abaana mmaze ku receiving abaana afuna report okuva mu metrons nti ebisulo bijjudde. Ebisulo bijjudde. Njagala kudda kali nti they are compromised. Poliisi erabika yalidde okugaana okuvunaana omwana nga kiri self explanatory okulaba nti omwana w'emyaka gino poliisi eteeka okuba yalidde. Wulira kano. Seeka babuuza ba metrons nti kiri kitamumpe report. Ebisulo bijjudde. Bamugamba nti ebisulo bijjudde. Seeka n'obukugu bwe n'amagezi ge kiro ssaawa nga 7 n'agenda mu bisulo n'atandika okutambula bw'ati. Akakase kye bamugambye yagenda okusanga asangamu ebitanda 4 mu secondary ebitaliko baana. Singa siri mu kamera wano nandimwogedde. Ne bagenda ne bamubuuza asangamu ebitanda 4 tebiriko baana. Iye bano bangambye ebitanda bijjudde. Ate bino ndaba biriko makeesi biriko suuka kitegeeza nti biriko abaki abayizi. Abantu bano baalazeewa n'atambula ebisulo byonna somero deneko n'atasanga muntu yenna agira agenda okudda kangende kakasa ddala ebitanda bino ebitaliko baana agenda okudda yasangako abaana nga beebisse okutabadde n'abakoonako n'ababuuza nti mmwe mujje. Abaana n'abatwala mu ofiisi n'abateeka ku interrogation n'ababuuza nti mmwe mumbulye gye muva. Abaana oluvannyuma lwa interrogation ne bawitnessinga ne bagamba nti we have been sodomizing ourselves. Bo bennyini. Tubadde twerya bisiyaga. Seeka yagamba nti kino kinene. Enkya alhaqu bi ahlikum. Bagobye mu ssomero bajjadde bamajje babanone. Agamba abaana baali baggwanga erimu mu mawanga gatuliraanye eggwanga lya Rwanda. Bukeera ku makya abaana bakuba amasimu bazadde babajje babanone bagobye mu ssomero. Abazadde ne bajja ng'obudde bukyali bwa ku makya amawulire gaali gamaze okusaasaana nga gatuuse ne ku embassy ya France. Nti essomero gundi lirimu abaana ligobye abaana si lirimu abaana wabula ligobye abaana. Seeka afuna essimu okuva ku embassy ya France abagamba nti ate nze embassy ya France mu njaga zaaki ga siinayo visa na biki agamba twagala kusinkana oliriddawo nti siina bwetaavu businkana kubanga siina oliriddawo twagala kusinkana mu buntu waliwo ensonga nkulu. N'abagamba ndi ku ssomero. Seeka agenda okufulwamu ddakiika 5-10 okufulwamu office what ng'emmotoka ya embassy eri ku gate enonya abaana bamubuuza nti amawulire ge tufunye gagamba nti ogobye abaana mu ssomero lwa nsonga ki. Abazadde we bali babadde mu meeting bamubuuza nti ogobye abaana baffe lwa nsonga ki. Bali ebisiyaga abazadde ne bagamba omusajja Seeka nti ensonga tegobye abaana baffe mu ssomero. That's a minor issue. Tena bagoba mu ssomero. Kati agenda okulaba nga forces ze eya embassy Seeka n'amanya nti luno olutalo luwanvu mbadde simanyi tuli bwe ruti. Okay, embassy mugamba ki? Ti abaana batuliddeko balugambye tubagobye mu ssomero naye tubadde bagala tusasule emyaka 4 abaana abo nga bali mu ssomero we double the fees zobadde bakuwa abaana basigale mu ssomero. Naga nti I do welcome that nange njagala ssente naye it's unfortunate nti abayizi they were recruited into my school wrongly. Abayizi bano baali kurutingibwa mu ssomero lyange mu makuba agatali matuufu. Mbadde njagala they apply for registration.
engenda bakkiriza ne school fees oyo mugenda muleeta simuyinako buzibu ekyomukisa omulungi badde basasuddeko ne ku school fees naye bagende badde mubasabe mbakkirize bajje bayingire yabadde mugezi nnyo era nayise emikono mu maaso naga nti alhamdulillah abaana babatutte mu ssomero. Njagala kugamba poliisi nti eteekwa kuba bw'ebanga yafulumiza statement eyo. I repeat my statement. Bw'ebanga yakoze statement efaanana bwetyo nti balina musango bafunana muntu alidde ebiseego ku mwana w'emyaka 3 myaka 6 bali compromised. Otherwise bayinza okuba nga nabo bali babisiyaga. Saba okitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ataasa ebisiyaga mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yonna at large. Barakallahu fikum. Wabula Sheikh Milad kyenjagala okujjukiza nti kyetwogerako kinene muko. Waliwo omukyala abadde nnyo ku mitimbaga ennaku zino nga yeekubira enduulu yafumbirwa omwami naye omwami we bambi nga y'omu ku be twogerako abagwana okuttibwa. Sekanda nga tonaleeta oyo nga naleeta oyo ng'omukyala nga tumaliriza abaana b'amasomero tugende ku mukyala. Okay, tuddeyo ku ssomero. Waliwo essomero ly'abawala mu Uganda muno. I will be forced. I will be forced okuleta evidence mu public. Bwe banaabanga essomero lino terinavaayo kubanga we are forcing this school okuba nti livaayo ligobe abantu abali mu kifaananyi kifaanana bwe kiti. Essomero lino liri ku musingi ogw'abasiraamu ly'abawala bokka lya gavumenti. Okay. Liri ku musingi gw'abasiraamu. Omwana omu yava mu disitulikiti z'ewaggulu ng'akoze bulungi. Disitulikiti z'ewaggulu. Bwe njogera bwe ntyo njagala kutegeeza northern area. Najja n'ayingira mu ssomero lino ng'akoze bulungi. Ne basasula millions 2 point something nga baali bayambibwako omu ku ba MPs abali mu area eyo okusasula school fees ono. Ne basasula ne bamalayo school fees yenna. Omwana bw'ayingira mu ssomero senior 1 first week second week third week omwana batandika okumwagala omukolako ebisiyaga. Omwana omuto senior 1 myaka 12 13 akwata essimu agikubira kojjaawe era bannanga abazadde mubeere kiini ku baana bammwe mukolo omukwano ku baana bammwe akwata essimu agikubira kojjaawe nti kojja gamba mami anzije mu ssomero lino. Omwana akwata essimu agikubira mami we mami kwegayiridde nzija mu ssomero lino kiki mwana wange mami sobola kubikugamba. Mami hesitatinga aleka omwana for a certain period omwana akyali mu ssomero bwe bamukola ebyo buli kiro bamwegezaamu mpaka omwana kojja bwe yabadde concerned n'abuuza omwana nti kiki muwulira namugamba kojjanko eno baagala kundya bisiyaga. La ilaha illallah muhammadun rasulullah. Wenjogerera wano essomero eryo twagala liteeka ku nninga. Bino babimanyi oba tebabimanyi. Omwana wenjogerera yavudde mu ssomero eryo baagala mukyusa ssomero ddala bamutwale mu ssomero ddala adreyinze ennaku zino ziringa 4-5 tannaba kugenda ku ssomero. Banoonya essomero kire bamutwalamu. Ebisiyaga biri mu leve eyo nsaba abasiraamu babimanye. Bwe tugamba nti muveeyo mugaane ebintu bino abalala nga balowooza nti tuli mu birala. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tungera amaanyi. Kuna nini? Oli ngambye essaawa yonna essomero bwe ligaana kubyegaana tugenda kuleeta omwana oyo mu kamera. Sheikh Milad. Okay. Bwatyo wembeera bweyimiridde tekyewalika oluusi bw'onakuwala oyoza ku munye naye kyetwogerako kinene kubanga kikwata ku bulamu bwaffe bulamu bw'abantu bulamu bw'emiti emito so nga wano ku kyoto kya elimu ensonga bwetyo tetuyinza kugireka etambule nga bweri kujjako nga tuteekeddwa okuteekwa okugivumirira okugyogerako okulaba nti tugirwanyisa
okulwana this time round okutali kwa mundu na masasi oba teke na bikonde wabula okulwana okwokuvumirira okulaba nti ekibi tukisamba kigende wala kive mu community zaffe. Naam Sheikh Ibrahim. Omanyi ffe tuli basajja basomesa. Naye nja kusaba Saidi Zibiri barakallahu fikum. Saidi ey'abazadde abatuzaalira abaana ne Saidi ey'abasomesa. Kubanga Sheikh Nada ojja kutunulira nti abaana bano balina instruments ze bakozesa. Ate nga bajja nazo ku ssomero. Nina essomero erimu gye nsomesa sijja kulyogera. Bakwata omwana ow'obuwala ogenda okumucekinga olaba mu keesi ye ebintu byaleese biki. Mu butuufu ebintu ebyasangibwamu byewuunyisa. Wallahi. Byewuunyisa Sheikh Nadawi. Omwana ow'obuwala azze okusoma. Naye ebintu ebyasangibwa mu keesi ye byewuunyisa. You cannot assure me nti abazadde baali tebakimanyi. Tugaba mukolera shopping nabyo ne babikola. Wange shopping ekolebwa abazadde. Kituufu. Nga n'omwana kwali bamaliriza bulungi batadde mu keesi bamututte ku ssomero. Naye batuuka ku ssomero bacekinga keesi y'omwana ow'obuwala ono balina instruments ze baasangamu eziraga nti oyo omwana adiiringa n'embeera efaanaganako bw'etyo. Eyo tulize nga tuliraba ku masomero. Ate ojja kusanga Sheikh Nadawi nti bannannyini masomero bano nabo batya Allah, abamu batya Allah. Kubanga ajja kugenda atunuulira obusente bwabwe nga Sheikh Miladi bwagambye nti they are doubling the money. School fees bukadde bubiri ako bukadde bumeka? N'otunuulira obusente ne wallahi ng'omwana ono agenda kwonoona abaana banne. Genda kwonoona omwana we, agenda kwonoona omwana wange. Oli atunuulira ssente n'asirika n'ayagala ayisewo kino naye n'atamanya nti mujitama agusse. Sheikh Nadawi abaana bawala ennaku zino baabalenzi. Wallahi omwana omusiraamu waavaayo when she is 15, 14, when she is proud nti I'm called Swafiya era I'm proud ndi proud mwana sikakitegeeza ki? Ndi musanyufu kataba. Kwegamba musanyufu nnyo ekyokuba nti alina omwagala munne nga naye muki? Mwala munne. Wallahi nga muwala munne. Olukaviro Sheikh Nadawi akatambula omwana nga musanyufu agamba nti n'empeta ayina nze bannange I'm really glad. Subhanallah. Mwana wa buwala muto, she's 15, she's 14. Naye ng'alaba nti alina muwala munne bbaawe. And she's proud. Awo we tugenda. Takhayyali nti oyo mwana we. Wallahi abaana tubatwala ku ssomero basome. Naye tetumanyi, tetubalondoola nga Sheikh bw'agambye nti abaana baffe basoma bannange. Tetubalondoola. Biki bakola ku ssomero. N'abasomesa. That's your role. Bano abaana abasula mu dormitories, abasula mu bisulo, biki ebikolebwa obudde obw'ekiro. Kubanga takhayali nti ono omwana keesi ye gye baaleetanga erimu ebintu ebyo, kitwali nti eyisiddwawo, agenze nayo mu ddoomu. Mulowooza nti ebintu ebyo agenda bikola naani? Sheikh Nadawi. Nze bwe nali nkyasoma Sheikh Nadawi nga nkyali mu primary. Waliwo akaana kaali ndowooza myaka nga 7. Akaana ako bazadde baali bakaleeta bakawa ensimbi. Pocket money ndowooza bukadde nga 8. Imagine primary level. Wanje? Primary level. Sande meka? Obukadde nga 8. Bino bye bagamba nze mwennyini nali student nga tusoma ffenna. Kadde 8 kulya canteen. Kulya canteen. Akaana akagamba nti mumanyi kati ngenda basasulirayo emyezi 3 ku canteen mujeyo kye mwagala kyonna. Mwana nakwata amazike n'akola ki? Nawayi. Tumanyi nti atusumana mwana wa muki? Munene. Mwana wa munene alhamdulillah. Ogenda bugezi nti bampe kino nga bakola ki? Naye subhanallah akhiran luvannyuma nnyo omwana ono ng'akola ekikolwa ekyo wabula nga ayagala kusika mikwano. Yajja nga ali trained bulungi. Ne imagine 7 years. Kamera dowulira wagamba tebalina sente. Ali trained Kadde bulungi. 8 pocket money.
Gana maaso Sheikh. Mbadde mujjukiza. Waliwo message wano gye bampeereza yemazemu amaanyi ne walabye mu bwongo bugenze. Esomeka ku mpewo. Esomeka ku mpewo. Sheikh Ibrahim gisome. Kamalo giyitamu. Sheikh Ibrahim gena maaso. Kakati subhanallah mwana oyo ng'akola ekyo kumbe ng'asika biki? Asika mikwano whereby nti bwana agamba ko tagenda kukola ki? Tagenda. Ne imagine wallahi 7 years. Mwana wa myaka 7 laba embeera omwana ono gye bamuyingizaamu ng'akyali muto. Wallahi omanyi olina omwana ku ssomero asoma naye ng'ali mu mbeera efaanaganako. Tusaba Allah akuuma abaana baffe abataasa embeera efaanaganako bw'etyo. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala agasajja agatandika embeera ye wallahi tusaba Allah tabaraka wa ta'ala agazikirize. Kubanga subhanallah ekikolwa ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yazikiriza omulembe mulamba. Sheikh Ibrahim. Naam. Mbadde ngamba nti Sikamirado alina wabadde wali n'agamba nti waliwo yamugambye ng'amukutte ku mukono n'amugamba nti ofulumya amaloboozi ku mbeera y'ebisiyaga naye wegendereze. Sikamirado n'agamba nti okufa kuba teri kitiisa okuleka omuntu aba ategeeza kutta si bwe kiri? Naam. Alaba nti ekyakinako obuyinza naye okay waliwo wano we bali onawandise message wano wetuli n'agamba nti Sheikh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wano wendi wentudde waliwo abaami babiri bagamba nti mwogera ku bisiyaga naye muwedde. Bali wano wendi ndi wano emabega naye bali wano kusawa 8 ne dakika 5 zizino zuwa sawa 8. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kakati jamade njagala Sheikh Ibrahim njagala tugwe bulungi. Njagala tugwe bulungi. Bwetuba tuwedde. Sekamira tugwa bwoba owedde kireza nti wawedde dda. Naye ate bwe mba mpedde neyongera kwogera. Okay, katuplenga. Ngamba abasigadde. Sekamira tusogoleke. Sekanada. Ngamba abasigadde. Nti mwe mugumenze ffe tuwedde naye mwe mukole mutya mugume mulwanyise ebisiyaga ffe tuwedde bano bagamba tuwedde naye mwe mulwanyise ebisiyaga. Batenye gaba yambako nti bwe tuva wano tekijja kulabika bulungi kugwera mu kamera bwe tuva wano Sekamira ayita wali ng'afuluma. Sheikh Nada ibadde Salamu alaikum warahmatullah. Seka Ibrahim mbadde ngamba bwe nti abantu abagamba nti tuwedde tetujja kigaana. Tetujja kigaana tuwedde which is okay. Naye Allah subhanahu wa ta'ala mbasanyusa yagamba nti alladhina yuballighuna risalati llah. Abantu abawalimu bamashekhi abatuusa risala ya Allah tabaraka wa ta'ala wa yakhshawnahu bamaze okutuusa risala ne batya Allah subhanahu wa ta'ala wala yakhshawna ahadan illa Allah ne batatya muntu yenna batiisatiisa okujjako Allah. Awandiise message eyo barakallahu fikum tuwedde naye ffe tetulina gwe tutya yenna okujjako Allah waffe kubanga ebigambo byetwogera si byaffe bigambo Allah subhanahu wa ta'ala yabiwandiika mu Qur'ani n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abisomesa umma. So we are very proud. Okay. Barakallahu. Sheikh Ibrahim. Abantu bawulira binga togedde kamera kaabwako. La hawla wala kamera kaabwako. Seka ulevo kwe tuli. Subhanallah. Ulevo kwe tuli bagala mwanga gamba isize teeka. Naam. Agoku aga balisi subhanallah subhanallah. Okwagala omuntu okwagala okuwasangana n'ekisolo nga bakkiriza nti omuntu asobola okuwasa muntu munne musajja munne mukazi munne ali free okuwasa n'ekisolo ky'abayagadde akabizinga ako nga kakunyiriridde nokawa mahare a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Sheikh Milado njagala mugwe bulungi waliwo wano anoonya obuyambi. Naam. Waliwo famire wano y'abantu babiri waliwo omukyala bamuyita Madamu Sara Nalwoga
n'omwami we kabiite we bamuyita Dr. Igeme. Kanzanye eddoboozi lino. Simbanyi if I can be clear enough. A teacher by profession, married to a gay man, Dr. Igeme Katagwa. We got married in 2009, June. Okay. Shukrani nyambako. Kwato. Mbadde njagala okumuyambako okutuusa eddoboozi lye naye ninga alemereddwa kandi bo bano ab'ebyuma ebyo bikulu bannange tetuvudde ku mulamwa bikulu nnyo ontemudde. Okay, kaakati tukole bwette seeka twawiru eddoboozi ugwawo oli manye waliwo yagamba nti bw'oba olidde ekikere bw'olya ekikere okiriiranga ddala bagenda okuvunaana nti walidde ekikere ate wakombyeko obukombi ku supu naye nga wakoze ki sekatwali lusimanyi oba sisitimu ye esobola okutransfaringa yakumuzindalo eddoboozi lyakyo kasimu kaye kalabika kalayisi tekagira bulungi Shindika kuno tulabe bakanakola. Sekatwawiru nkuwadde then tulabe oba tusobola okutuuka. Tukyagenda maaso biidhinirira tugenda kuwunzika gye bujjako mu maaso bwabanga ensonga zimaliriza okuguka naye nga tubagamba nti tukyagenda mu maaso n'okusoma obusiraamu bwaffe ku kyoto kya ilimu. Tugamba nti famire eno eyina obuzibu ngenda kunarratingira story mu bujjuvu bwayo naye mbadde njagala ebenga etuuse bulungi gy'oli mu ddoboozi lyayo ku mbeera bweti. We got married in 2009 June. Neya sekatwali lya rais. The Protestant Church and the Anglican Church. When we got married, he was. Hello, my name is Naruoga Serugunda, a teacher by profession, married to a gay man, Dr. Igeme Katagwa. We got married in 2009, June, in Jinja, in the Protestant Church, in the Anglican Church. When we got married, he was putting up unbearable behavior. I reported the matter to his mother. The mother would continuously talk to him. By the time of our marriage, his mother was 89, but I kept on engaging her and she kept on encouraging me that we would move on together. She would support me. She would talk to him. I didn't know he was gay until so much later, about 4 to 5 years into the marriage, when he wanted to sodomize me. I reported the issue to the heir to their father. Their father was the late Bishop, is the late Bishop Naveta. The heir to the late Bishop is Walume Naveta. He resides in Nairobi, but he keeps on coming to Uganda. So every time he would come to Uganda, he will hold with us several meetings to help us in our new marriage. But a few years into the marriage, it seemed things were not working out. I had to stay in because we had 3 children whom he has continuously molested. During the lockdown, it became so intense that he would lock himself up in the study room of our house and molest the children. I reported to the family members. I have a thread to this, a WhatsApp thread. I kept on telling them I thought he had lost his brain. I told them he had developed a mental breakdown. He raped my son, Lume Igeme Katagwa. We took him for an operation in Nigeria Hospital. He was operated. It was discovered that he was penetrated 10 centimeters inside. We got treatment, but up to date, Lume is on antibiotics. He's on permanent antibiotics. He molested my daughter, Sanyu Mbakire Nanchinga, whom he's now taken into hiding. I don't know where she is.
When we went to court a few weeks ago, he disclosed to the judge that the child was in Viva College, but by the time they took the child to Viva College, I didn't know. Nanchinga was treated by Dr. Kasiye. The records are seen. I have them. We took Nanchinga to Dr. Mukwaya, who recommended a high vaginal test, and we went to Ebenezer. It was done. It was proved that she had been molested, abused, sodomized. We started on treatment. The first treatment took us 10 days. In the heat of things, I reported the issue to Chibuli CID headquarters. And when I reported, they dismissed us. They gave the man bond, but when they dismissed us, it was like they had given him permission to molest. Barakallahu fikum. Kakati story mpanguko. Chalo no Madam Sarah Naroga agamba nti ba ye Dr. Igeme ani Katagwa bafumbirwa mwaka gwa 2009 naye omusajja ono muvuzi wa mpanka mulungi. To an extent that mukyala we yennyini gwalinamu abaana bana ate yamukyukira n'amujja mu butonde obw'ekikazi n'ayagala ate yamufuule musajja munne mukyala ne yeekubira endulu. Nsonga mpanvu. Aba Kibuli side headquarters bamanyi ku issues zino bazihandlingako. Aba Najera Hospital bajjanjaba abaana. This gentleman is gentle, by the way, because he's a doctor by profession. Ya sodomizing a family ye yonna. Ya sodomizing a family yonna. Na sodomizing abaana bonna n'aboonona. Abaana bazaala. Allah. A doctor? A doctor. By names of who? Bamuyita Igeme Katagwa. Katagwa. Doctor. A doctor. Oluvannyuma lw'ekyo omukyala ne yeekubira enduulu ng'obuyinza. Wabula kyetuvudde tuleeta eddoboozi lino, dokita agamba nti abaana baboperatinze babajjanjabye n'ebiganya ayagala kuyambibwa, wabula eddoboozi alisitudde n'aliwa buli munene mu ggwanga amuyambeko naye tayambiddwa. Akyalwana ne famire ye ajjanjaba abaana bonna, omusajja ayina tuyambeko Madamu Sarah eddoboozi lituuke gye lirina okugenda. Oluusi twogera bino ntandise nabagamba ebyange ku muliraano kati kambagambe ne bino ebya Sarah. Tukakase bulungi nti baseeka bano okwogera ku nsonga oluusi baba tebazijja mu bbanga wabula ziba we ziri. Naawe kennyini atudde wano oli wano naye ekiri ewo kati oyinza okuba tonnakimanya naye ng'ababo bennyini kwotudde wano mu muzikiti bali eri mu boonoona naye ng'oli mugumu nnyo nti embeera eno tekwatako. Naam Sheikh Milad. Mbadde nsaba Sheikh Nadawi. Mwana muwala ono tumuwe session yeyiye eri khas tumukhase tumuwe obudde. Okay. Tumuwe obudde ng'eddoboozi kyafaayo tukiwulidde bulungi tukyennyonnyodde bulungi tukyennyonnyose bulungi. Tumuwe obudde. Dokita amanya tugafunye tutegere gy'akolera tugenda kumwogerako. Tumuwe obudde. Tumuwe obudde. Nze mbadde nteesa. Barakallahu fikum. Tujja ate kutandikira kwoyo yennyini insha Allah ta'ala sinkanye omulundi ogujja lujja kuba lunaku lwakusatu nga tumaliza essala ya dhuhuri mu kifo kyekimu biidhinillahi ta'ala. Tujja kwongera okunyonnyola ebingi ku nsonga eyo. Tugamba abekikwatako nti oba oli awo mutuyambeku mutandikirawo abamanyi obulungi okukola okunoonyereza munoonyereze ku nsonga mugiyingiremu mugibinkiremu tunyonyole ensonga eno etuuke gyeyina okugenda. Wabula abamaze Sekamiladu nti awedde nze siriimu sirina kyenkoze kyonna nze ogwange gwakunyonyola abaseeka bano mbeera ebeeriwo ne boogera. Nze soogera kisajja kyattu mbeera wano nga nsirise bano baseeka bo be bawedde nze sinaggwa naye mu kuggwa kwonna kyonna kye kiri oba bawedde batya bo bawedde era mbawaayo mu mikono gy'abalabe bamalirize bulungi. Wabula kiri ku rekodi kimanyiddwa nti baba bawedde si be baba bakulembedde baba batambulidde ddala mu buufu bwabo abazze baggwa.
siwe guli wamma nolwekyo bagwe bulungi naye nze ndi safe sina kyenkoze ne balimba mbasibudde tusinkana ate omulundi ogunadira guno tusaba wala yusibana illa ma kataba Allahu lana Allah huwa maulana subhanahu wa ta'ala tubagamba nti qul la yusibana Allah yagamba nti bagambe qul abo benyini abo Sheikh Milad abo benyini abo qul bagambe Allah tugamba tubagambe la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana teri kijja kututuukako Allahu akbar okujjako Allah yakituwandiikako huwa maulana wa ala Allah tawakkalul mutawakkilun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.